Njagala okubatunuulira okubayita okutunuulira ebigambo bya Yeremiya mu ssuula ey'okusatu okutuuka ku lwabiriomu omukaaga. Era tusabe mu kiseera kino eky'okwebaza Katonda Mukama, kkiriza okwebaza kaffe enkya ya leero, okwebaza olw'obulamu, obugabirizi, olw'ekyo by'okoze mu bulamu bwaffe. Tukwebaza emikisa gy'otuwadde omwaka guno. Mukama, kkiriza okwebaza kaffe leero era oyongere okutuyigiriza okwebaza ne leero. Wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekitabo ky'okukungubaga kyawandiikibwa mu myaka egisukka egiringa 586, awo nga Babiloni emaze okutwala Yerusaalemi. Abantu ba Yuda baaganira mu bujeemu mu kusinza bakatonda abalala. Katonda nakkiriza Ababbabiloni okulumba, okunyaga, okwonoona ekibuga Yerusaalemi. Yeekaalu yali amatiribona ng'emaze emyaka 400 ne bagireka ku ttaka. Bata ne boonoona. Bawangangusa bakabaka, bannabbi, abakungu, bakabona, abakulu, abantu aba bulijjo. Baalondamu abantu ab'obuvunaanyizibwa ne babatwala ng'abasibe mu nsi yaabwe. Yerusaalemi yalekebwa tayo. Abasoma ebyafaayo bagamba nti ebigambo bino byawandiikibwa Yeremiya. Kukungubaga kwa Yeremiya eri Yuda ne Yerusaalemi. Kakati ebigambo by'essuula esooka ebiggulawo bituwa ekifaananyi, kubanga bigamba nti ekibuga kitudde kyokka ekyajjulanga abantu nga kifuuse okubanga nga nnamwandu, ekyabanga mukulu wa mu mawanga, ekyali omumbejja mu bibuga kifuuse ttale. Kikaaba nnyo nnyini ekifo n'amaziga gali ku matama gaakyo. Mu baganzi baakyo bonna tewali omu kukisanyusa. Mikwano gyakyo gyonna bakiriddemu olukwe, bafuuse balabe baakyo. Yuda agenze mu busibye olw'okubonyaabonyezebwa olw'obuddu obuzito. Kaakano abeera mu mawanga ne talaba kiwummulo. Okukungubaga bino mu ssuula esooka olusooka okutuuka ku lwokusatu. Yeremiya yayogera ku Yerusaalemi nga nnamwandu akaaba, nga tewali ayagala kumanya nga eŋŋombo y'ennaku zino. Wadde kino kyanyweza obunabbi bwa Yeremiya, kubanga yali yalabula dda abantu ba Katonda okuva mu bujeemu. Na Yeremiya teyakisanyukira. Essuula ey'okubiri n'17 agamba nti Mukama akoze ekyo kye yateesa, atuukiriza ekigambo kye yalagira mu nnaku ez'edda. Atuukiriza awatali kisa era awadde abalabe baffe kutwegayaalirako, awadde amaanyi abo abatukyawa. Era agamba nti emmeeme ya Yeremiya yali ekutamye munda. Eyo y'embeera gye tulimu mu ssuula eno. Oyinza okwebuuza lwaki ekitundu kino kye nnonze ku lunaku luno olw'okwebaza. Kubanga nnonze ekitundu kino kubanga njagala kutegeera nti okwebaza kikulu. Embeera ne weebeera ng'esoomooza, abasinga be tuyiseemu omwaka oguwedde tebibadde byangu. Wakati mu biseera ebyakazigizike, Yeremiya muyebaliza Mukama obujulirwa bwe obw'ebyamagero, Mukama byakola biba bingi mu bakkiriza. Naye obujulirwa bw'ekisa kya Katonda mu biseera ebizibu tetutaba kubuwulira. Waliwo omukyala eyali ajja mu kanisa yaffe ne mubuuza gy'abadde asabira. N'angamba nze mbadde nsabira mu kanisa bbiri, konze lwaki bbiri? N'agamba nti waliwo kanisa gye mbadde ŋŋendamu nga gye maze ebbanga nga ŋŋendamu. Naye ng'ekkanisa eno buli bwe tutuukiramu ngeri nga bagitegeka bulungi, erimu okusinza kunyuma, naye nga bwe tutuuka mu bubondo bwaffe bwe tuweera obujulirwa, nga buli muntu awa bujulirwa bwa buwanguzi. Naye nze nga ne taata wange amaze emyaka ena nga alwadde kansa, ate nga musabira, naye nga ayongera kwongera kusebengerera era ekyavaamu n'afa. Kakati bwe natuuka ekiseera ne ntandika okunoonya ekkanisa endala ey'abantu nga bo tebatambulira mu buwanguzi bwokka. Ne nsanga ekkanisa nga waliyo bannange nga nabo balina ebizibu byabwe, abamu nga bya ssente, aba bya bizinesi, abalala balina balwadde nga nze, naye nga bawa obujulirwa, naye ng'ate era balina essuubi nga balaba ekisaawa wakati mu mbeera zaabwe. Ne nsanga nga nali nkwatagana n'abantu bano bulungi. Kale njagala otegeere nti ekimu ku bye tulaba mu ssuula eno nti waliwo okulaba ekisa kya Katonda ne mu mbeera ezitali nnyangu. Olunyiri lugamba nti ebyo byonna mbijjukira, kyenvudde mbeera n'essuubi. Ebigambo ebiddirira byakwebaza
bigama ndulukagala kwa mukama okutagwawo tetuli malibwawo kubanga ekisakye tekigwawo buli lucha ekisakyo kiba kijja n'obwesigwabo bwalubeerera njogera mutima gwange nti mukama wange yo mugabo gwange kyenavambeera n'essuubi mu ye mukama mulungi eri abamulinamu essuubi era eri oyo eri abamunoonya kirungi omuntu okulindirira obulokozi bwa mukama n'obukakamu Saba mukama akulaga ekisa kya wakati mu bisoomooza mu bulamu njagala olabe ekisa kya Katonda. Y'ensonga lwaki ndeese okulowooza ku kwebaza kuno nga tusinziira mu bigambo bino eby'okukungubaga. Ekisooka tulabamu okwagala kwa Katonda. Ekigambo kino ekikozesebwa kigambo ekyogera ku bulungi bwa Katonda, ku kisa kya Katonda, ku mikisa gya Katonda, nga kutegeera okwagala kwa Katonda mu buli mbeera yonna. Ate kirungi okutegeera ndi obutwogera kuwagala kwa Katonda tulwogera bwogezi kwa kubeera nti Katonda ayagala na naye Yokana musule y'okunoonyera olw'omusanvu n'olw'omunaana atugamba nti Katonda kwagala kwennyini ye Katonda yeki ye Katonda ow'okwagala okay ekyokubiri nti ekisa kye kiba kijja Nti Katonda waffe abeera wa kisa alina ekisa wakati mu mbeera zonna wabeerawo ekisa kya Katonda. Abantu ba Katonda bayita mu bintu bingi nga balumbiddwa aba Babiloni. Abaali ab'omukago bonna ne bababuulira. Bangi batwalibwa mu buwanganguze. Ebintu bya Yeremiya byayogerako biraga embeera ejjudde enzikiza ne Pawulo agamba mba Kolinso. Nti kubanga Katonda oyo yagamba nti omusana gwake mukizikiza ye yaka mitima gyaffe okuleetera abantu ekitangaala ekyokumanya ekitiibwa kya Katonda ekirabika mu Yesu Kristo naye kaakano tulina ebyobugagga kino mu bibya ebyebbumba okulaga nti obuyinza bwonna bwa Katonda so si bwaffe tunyigirizibwa neruda netetubetenteka netweraliikirira naye netutazirika tuyiganyizibwa naye Katonda tatuleka tusuulibwa wansi naye ne tutabetenteka. So ebigambo bino Pawulo byatulaga nti wakati mu mbeera y'okujigirizwa omuntu ayinza okusigala nga alina essuubi. Nga tulaga kubanga Pawulo agamba nti kubanga ffe abalamu tuweebwayo eri okufa olwa Yesu obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwe mu mibiri gyaffe. Kale nno okufa kukolera mufe naye obulamu bukolera mumwe. Ekkanisa ya Katonda ebeera nga Musa mu kisaka ekyaka. Kyaka naye nga tekisiriira. Ekkanisa buli mbeera gyeyitamu tegimalaawo. Naawe obulamu bwo busobola okutambulira mu bigambo bino ebya Pawulo. Nga waliwo embeera nga nzibu naye nga tezikumalaawo. Ekyokusatu kyayogerako mu ssuula eno bwe bwesibwa obw'olubeerera. Nti bw'obeera omukkiriza olina taata. Atakulekerera tayinza kukuwandula kuwandukulula takwerabira olina omukwano ogw'enkomeredde ogubulibeerawo mu buli mbeera mukama waffe abeerawo mu buli mbeera emyaka egiyise waliwo omwana muwala gwe bampa okwogera naye ng'ayita mu mbeera enzibu omwala ono nali namulabako dda nga muwala afaanana bulungi ng'ayogera bulungi nga muwa amagezi nga yeeyagala naye ekiseera kyatuuka taata we n'ategeera nti omwana ono teyali mwana we nti maama we yamuzaala ku musajja mulala era omwana oyo yali ayagalibwa nnyo kitaawe omukwano gwe ne kitaawe ne guggwawo omukwano gwe ne maama we ne gukyankalana era okukkakana ng'atakyetegeera n'entuula naye era embeera eno bengeri yatabulatabula ebirowoozo bye yatuuka ekiseera n'atandika okulya nga takyefaako nga yinayina ageze mu ngeri etenyuma nga yambala bubi kubanga yaggwaamu essuubi waliwo abantu ebintu byebayitamu ne baggwaamu essuubi era omwana ono yatuuka ekiseera n'afa kati waliwo embeera ze tuyitamu nga si nnyangu simanyi zizobwe zifaanana naye tewetaaga kuggwamu maanyi kubanga osobola okubeera n'essuubi wakati mu mbeera enzibu n'osigala nga n'okwebaza ekyamateeka 79 agamba n'olwekyo asaana ng'okukitegeeranga nga mukama Katonda awo ye Katonda Katonda omwesigwa akuuma endagaano ye y'okwagala okutaggwaawo eri abamwagala eri abagondera era ebyo okutuuka ku mirembe olukumi. Bagayi ne bagalo basobola okuyiwa
tata ne mamba basobola okuyiwa abantu b'ensendo basobola okuyiwa ne kasitonda asigalanga mwesigwa ensonga endala katonda ekitundu ekirugamba nti katonda mulungi wakati mu buzibu byonna mu kitabo kino oyinza okwebuuza nti katonda yaliwa ng'abantu bakatonda baba waŋŋangusa wadde bwali nsobi yaabwe ne bademera mu bujeemu ng'ate baabalabula naye kyangu nnyo okwebuuza nti katonda ali luddawa mu mbeera yange ey'okunyigirizibwa katonda tosaanye kubuusabuusa kwagala kwa katonda kubanga bw'obuusabuusa okwagala kwa katonda otandika okutunulira ebirerya n'okwekwata ku birerya katonda asigalanga mulungi byonna by'oyitamu tobuusabuusa kwagala kwa katonda agamba Mukama ye mugabo gwe mugabo gwange Yeremiya agamba nti ng'alinganga abaana ba Isirayiri abataafuna mugabo kubanga bo baali bakabona agamba nti Mukama yeki ye mugabo gwange essuubi lyange lyonna obwesige bwange bwonna eby'omumaaso byange byonna biri mu Mukama mwe binyweredde ne bw'obeera n'ebintu ebyensi byonna naye nga Mukama si mugabo gwo obeera oli kukitengejja nsaba Mukama aweyongere okuyamba otegeere nti Katonda wakisa Katonda afaayo gy'oli Katonda mwesigwa Katonda abeerera emirembe n'ebirembe tambulanga wesigwa oyo yekka kubanga lwe lwazi olwase omuntu w'asobola okunywereza ezaako obulamu bwe Mukama abeere naawe.